Mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan Lifestyle. Nze sega wa murishidi. Ambagala nyo na jemusiziro kubera nga mugo berida. Tupade tubuze maneka tukumyeo. Tupade kubera nga tubaweleza embozo na zona ezibaga tako. Ateno kumanyebige na maso mugwanga liyo ili ya Uganda. Gwalie bweru na we aliwa neno mugwanga Uganda. Oja kuita ku namba 0 chenda mokaga kaga mwanana tana mobili. Kujanja viva brade wa ulcers, pressure, sukari, amanya agali bebuka na mwabasajja kusaidia isente vita ambula bulungi. Katika hakati, katsoka tutunolileko omulimu guneno ogwo kwetunda. Munnange abantu bangi nnyo naddala abaana ab'obuwala abalemereddwa okukola ne basalawo okwerya amwezi abo wano mu ggwanga lya Uganda. Kati bw'otunuulira amawanga agasingamu banneekolera gyange oba abakyala abeetunda mulimu eggwanga erya Thailand, ne mubeeramu Malaysia, India n'amalala mangi. Kati polisi agenda maso n'okubeera ng'ekwata abawala abawerera ddala 8. Mu bano 8 mwalimu Abayindi, ne mubeeramu Abasumali, ne mubeeramu n'Abanapal. Kati bano nga babalanga kukola kimansulo. Ekimansulo ge mazina ge bazinira ku siteji ng'omuntu ali mu ngoye oluusi ng'ali mu kalega kokka nekanika. Kati baneno abaakwatibwa si bannansi wabula bagwira. Waliwo omwami yagenda maso n'okubeera nga abakunganya n'abaleeta n'abagamba mujje tubekolere ku nsimbi ene Uganda. Waliwo abasajja abamu abaana ab'ensonyi era abasobola okubeera nga bajjumbira ebimansulo. Kati awo mu kafo akamanyikiddwa nga Hollywood Masala kasange wasaidize eyo ennamungo banonono gye bagenda maso n'okubeera nga babakwatira. Ekimansulo kineeno tekyali kya bonna nti buli omu mpale nywera miguwo yingira nedda. Okuyingira ku mulyango wali oteekeddwa okuba ng'osasudde 30,000. Wano ekivulu bakiteera ku 5,000. Abantu ne bakuba enduulu 2,000, ne bakuba enduulu kati ceasefire eri ku 10,000, n'era owulira abantu bakuba enduulu. Kati kimansulo bumansulo kuyingira kulaba bwereere bwa Musumali, kulaba bwereere bwa Muyindi, kulaba bwereere bwa Munipal, naye ng'okuyingira olina osasula 30,000. Ate mwatu osobola okwesanganga otuukawo nga wajjudde. Otuukayo nga wajjudde ne bw'otuuka ku masomero abaana nga babagoba school fees enkya n'eggulo naye nga basejjaako abali eri balimu n'abamansulo so nga 30,000 gasobola okulabirira omwana ogubeera mwezi gasobola osasula school fees naye oli olw'okuba alimu omwoyo gwa kaseegu kagw'ensonyi ky'ova olaba gakwata ssente ezo ne gagenda mu bimansulo. Kale bamalaya baneeno okubakwata basoka kukwatawo bosi waabwe ono ne bagenda maso n'okubeera nga bamutwalawo ku polisi ya Jinja Road agende maso n'okubeera nga abitebya. Bamalaya era baneeno bali betunira saidi zaawo ekibuli ne Namuwongo. Kati malaya omu okubeera naawe ekiro kimu kyokka kyokka bwekiti nga wakakadde kamu abalaba kakadde kamu n'ekitundu. Tola matino muwana nnyo abawo ku speaking nti baseera 3,500,000. Banonono bali bakakadde kamu kakadde kamu n'ekitundu. Kitegeeza n'amala omwezi gwe ng'afunyemu bakasitoma 4 bwe bukadde 4. Kati gw'ona agendera nti mutwalo waliyo n'abe 5 n'abe 3 ono abeera yakuyunze dda nga ye yanyuse nadda nga tekyalina kyayagaza bala. Kati mu mbeera bw'etyo era bagenze maso n'okubeera nga bakola ebikwekweto mu bitundu by'eyo emunyonyo ne kansanga basobole okuba nga bakwata abalala abakyala aba Abayindi Abasumali n'Abanepal abeetundira saidi z'eyo n'okukola ebimansulo. Bana abaana ab'obuwala batemera myaka 19
okutuukira ddala ku myaka 30, babeera bafaanana bulungi, babeera ba brown bulungi era mu butuufu, obanga eidha ali ku muwalabu oba obanga aguze omuzungu. Kale mu mbeera bwetyo, poliisi yagenze maaso n'okubeera ng'ekola ebikwekweto ku bakyala abaakwatibwa nga bakola ebimansulo nga nzaalwa eza India, Somalia ne Nepal. Baddizibwe waabwe era basobola okubanga babadipootinga. Ejemize jukira wano mugwanga erya Uganda tetukkiriza bintu bya buseegu. Obwamalaya tebukkirizibwa, ebimansulo tebikkirizibwa. Kati munnange bwababeera nga babadipootinze, katusuubire nti nno ate tebajja kukozesa lukujukujju kusalimbira oba kukukuta ate komawo kuddamu kukola mize gye gimu. Byebyo nzisiga wamu Rashidi.